okumala ebbanga eriwerako n'olwaleero n'okutuusiza ddala olunaku olwaleero ensonga eyo ekyayogeza bannayuganda ebikankana bingi nnyo ebitamanyiddwa ku safe houses. Ekirala bingi nnyo ebyogerwa ebitali bituufu ku safe houses, bingi nnyo ebigwekeddwa ku mbeera ya safe houses. Kyenjagala okubagamba olunaku olwaleero nti okusinziira kunoonyereza kwe mbadde nkola okumala ebbanga otwali natandika okukavalinga stories ezikwata ku safe houses, bannayuganda bavundira mu bifo ebyo gye bali. Okutulugunyizibwa n'okuyisibwa obubi eri abantu ababeera bakwatiddwa kituufu gye kuli. Ekirala kyenjagala okubagamba nti mu bifo ebyo safe houses ezo abavaayo ng'olunaku olwaleero tasobola kubaako kyonna kyayogera, babateekamu okutya okw'amaanyi ddala nti tebasobola kubuulira nsi kiki kiri mu safe house ekyo. Naye ate nze mbasiikanye, mbakozeko interview eziwerako, njogedde nabo, babimbuulidde, biri mu mutwe bye nawandiika. Baagana okubatunuza mu kamera gamba ojja kutuwaayo tuba tufudde, mbagamba mubyogere, guno omutwe gwange wadde mutono nnyo naye ate gulina ekifo ekimala okutereka information, ndigibuulira ensi lwe ndiba nfunye chance, nga nfunye omukisa, nga nfunye omwagaanyi. Stories zino ez'okusibira abantu mu safe houses ne bye babakola mbadde nzikavalinga okumala ebbanga, naye ate ng'ezimu sirina wenziyisa nga sisobola na kuziteeka ku TV olw'embeera nga mumanyi embeera y'abannamawulire gye tukolera mu Uganda, okubeera nti emikutu gy'amawulire egisinga obungi giri compromised, tebasobola kujjayo gali amazima gennyini. Olulaba ekintu kye mutadde ku mpewo kasita kiba nti kikubaka the ruling government ng'essimu zivugirawo, tujja bajjako tetulina emikutu gy'amawulire mingi tebalina layisinsi mu ngalo zaabwe, tebalina layisinsi. Kati awo babakwatira olulengera nga mutaddeyo ebyama ebikwata ku safe houses ng'essimu zivuga, mwe bagu nti mwagala layisinsi yammwe nti tugyagala muggyeyo ebintu ebyo, kuba mumanyi temukirina mu ngalo. Musajja waddembe okugamba nti kati mukola nga temulina layisinsi, era mikutu mingi bakola naye nga tebalina layisinsi. Kati kyensonga lwaki nti ebintu ebimu ku ebyo tubadde tetulina bwe tubiyisa. Bwe nfuna omukisa nga guno okubeera nti nsinziira ku Amid TV, ku Elgon Investigators, ku Cowmax n'emikutu emirala gyonna okubuulira ensi ddala ekituufu ku bintu bye nnoonyereza, guba mukisa munene nnyo, bingi nnyo, naye ngenda kubawaako kitundu. Tukyalina obudde, tujja genda tubyogera mpola mpola, Mukama Katonda ng'akyatukuumye ng'obulamu bwe buli, byonna tujja kubyogera, tujja kubyasa, buli kimu kiveeyo. Safe houses zino ziruddamu. Abaana ba Uganda bangi bali mu kuvundira bwe bayita ekyengera. Ekyengera waliwo safe houses za mirundi ebiri, waliwo Chaka 1 ne wabeerawo ne Chaka 2. Safe houses zino era Chaka 1 ekulirwa ali ku ddala lya kapiteeni. Kapiteeni oyo yaliko ng'akola obwasikaali, yakolako obwasikaali ku geeti eyingira ku Masengere. Yakola obwasikaali okumala ebbanga eriwerako naye nga tewali amanyi nti na kapiteeni mu magye. Oluvannyuma lw'emyaka gy'alinga ndowooza gyali wakati w'emyaka 4 n'emyaka 5 gye yakolera awantu awo n'avaawo. Ekyamazima awo awantu yaliwo nga mbega, era twamulawo ng'asikaali naye ng'ate kapiteeni mu magye. Yakulira Chaka 1 ey'ekyengera. Ennyumba z'abantu ba bulijjo era bannannyinizo abaali bazibeeramu n'okutuusa olunaku olwaleero tewali amanyibwa gye bali. Ennyumba Chaka 2 awo nnyini Kanuka Kabagenda we yali atuula nga we wali ekitebe kye oba we wali woofiisi ye. Mweyo Chaka 2 era abantu abaali babeeramu nabo tebamanyiddwako mayitire oba we bali. Nayogera n'abantu ababeera okumpi n'ennyumba eyo ne baŋŋamba nti buli lunaku gwe kasita owulira ekintu ekibwatuse ng'omanyi oyo omuntu ali ku ttaka. Era ennyumba eya Chaka 2 safe house eyo erina akayembe mu luggya lwayo oba mu kompaawundi we bakuŋŋaanyiza emirambo gy'abantu ababeera bafudde olw'okutulugunyizibwa n'ebisago ebibeera bibatuuseeko, we babakuŋŋaanyiza awo mu kayembe ako. Emmotoka ekeera ssaawa 11 ne bateekako emirambo gy'abantu bano
n'efuluma n'etambula ebeera ya poliisi kabangali kwe babatambuliza. Mutunuulira nnyo abantu be mutera okusanga ku nguudo ng'oli baamuse ne bamusuula ku luguudo, baamuse ne bamusuula ku kitoogo, baamuse ne bamusuula wa. Abantu abamu babatwala mu ddwaliro e Mulago gye babateeka ne bawaayo lipooti nti ono abadde ku akisidenti oba ono tumusanze ku kkubo n'ebirala ebiringa ebyo, emirambo ne bagiteeka e Mulago. Abo olwo nga baagadde abantu baabwe basobole okuba nga bamanya bafuna identification nti omuntu wo ali Mulago, era bawaayo n'amannya gaabwe n'ebibakwatako ne babirekayo, naye nga tebakkiriza ab'eddwaliro okwa-identifyinga nti ono poliisi yamuleese afudde. Be bantu abasinga obungi abagamba nti bafiiridde e Mulago nga bafudde akisidenti, abamu baba baggiddwa mu safe houses ezo. Era naye omukyala gwe nayogera naye aliraanye nnyo kulimu ku nnyumba ezo, n'ategeeza nti olunaku olumu we baategeerera nti kati eyo ennyumba yafuuse y'abasirikale, yali alinawo neiba waabwe tebaamanya yagenda atya, wadde teyabagamba nako nti nvaawo, wabula yagulawo obuguzi, bo tebalina kye bamanyi ekimufaako okuva lwe yagulawo. Naye yagamba nti baalwawo okumanya nti ennyumba kati y'abasirikale baagyeddiza. Nagamba olunaku olumu abaana bange baali bazannya, baali bamanyidde nti mu kikomera kiri waliyo bato bannaabwe bwe baazannyanga. Abaana ne bagenda ne baggula kageeti akatono ne bayingira nga bamanyi bagenze kusangamu bato bannaabwe. Abaana baasangamu bajaasi. Abajaasi ne babagamba maama wamwaliwa, ne babalagirira nti wuli wali, bagamba mugenda omuyite, ne bamuyita. Omukyala yaŋŋamba yagenda okutuukawo, abajaasi ne bamugamba abaana bo bano okyabaagala nga balamu. N'abagamba mbaagala balamu, babadde bazze kuzannya wano ne bannaabwe. Bagamba oba obaagala nga balamu tebaddamu kulinnya wano, bagambe nti wano tewakyaliwo abato bannaabwe, tebaddamu kulinnya wano, tunaddamu okubasanga wano, togenda kuddamu kubalabako. Omukyala yaŋŋamba okuva awo yatandika okugoberera byonna ebyagendanga mu maaso mu nnyumba eyo, kuba ye yali tamanyi. Nga bawulira emiranga ekiro, bawulira abantu abalaajana mu kiro, naye nga balowooza bino bintu bya bulijjo. Ennyumba ezo we ziri zeesudde distance, ndowooza distance tewera kilomita, naye ndowooza ziringa mita nga 150 okuva ku kkubo ekyengera okweyongera oyambuka awo, oyambukira n'otuuka waliyo eringa estate ku lusozi waggulu. Era baaziteekako kamera zirengera okuviira ddala eno ekyengera ku kkubo okutuukira ddala n'eri ku lusozi wonnyini. Era nafuna obuzibu bunene nnyo okufuna ebifaananyi by'ennyumba ezo, kubanga wonna kamera zaali zindaba, nga kijja kubabeerera kyangu nnyo okulaba nti waliwo eyabadde akwata bakole ki, bannoonye. Nagezaako okukozesa obukodyo bwonna okulaba butya wenyinza okuba nga nfuna ebifaananyi, naye nga kyambeerera kizibu okutuukira ddala ku nnyumba eyo okulaba ekifaananyi. Nina omuti gwe nakozesaako guliraanyeewo kaabo, ninyenkube waakiri ekifaananyi munda butya bwe zifaanana, naye ekifaananyi ekyavaamu nga si kirungi, nga tekisobola kulaga nnyo, wali bakuumawo nnyo ekigenze wala, ate wonna bajjuzaawo cameras. Awantu awo mu safe houses ez'ekyengera ebbiri zaakozesebwa nnyo mu biseera wakati w'omwaka 2017, 2016, 17, 18 ne 19 zibadde zikola nnyo. Abantu abasinga obungi abadde bakwatibwa ab'ekitongole kya ISO gye babadde batwalibwa. Njagala mujjukire omukyala yaluma bannayuganda bangi. Omukyala oyo Joan Kagezi yeyattibwa, yali state prosecutor we yakubwa amasasi. Waliwo omukyala omulala omuwala omuto eyattibwa gwe baawamba, nga gyeko Nagirinya. Waliwo omuwala omulala yali
erinnya ndyerabidde naye ndowooza mujjukira scenario eyo omuwala we bamuwamba ne bamala ekiseera nga bamulina nga basaba ssente we bamala okusaba ssente ayinza okuba nga ojjukidde erinnya eryo osobola okuliweerezaawo nenzijjukira gundi omuwala we baali bamuyita kyali kikyala nga kirungi nga kirabika bulungi basaba ssente ojjukira omuwala gwe batemako akagalo ne bakazingazinga mu kaveera ne bakateeka we bagamba Susan Magara okusinziira kunoonyereza kwe nakola banaye musharinge that information etuuke wala nnyo buli ali kuno nga olaba ku Ame TV ne ku Elegonde Investigator TV musharinge buli omusharinga message eno ya buvunanyizibwa nnyo genda mu maaso sebo Susan Magara bingi nnyo byayogerwa kufa era omulambo gwe gwasangibwa eri mu bitundu eby'ennalumunyenga ogusuuliddwa era nga byavaayo ne ripooti ya poliisi abayogera bagamba abamuse bamutidde poliisi bagamba bamutiddewa omulambo ne bagusuula ennalumunyawo nti we baali bamuwambira awo Susan Magara yali mu safe house y'ekyengera kwe bamuwambira iyo information yingirina nagifuna from first hand bamutwala mu safe house y'ekyengera era balinga bamukuumira mabega w'ennyumba wali akayumba bulinga buno obuyumba obubeeramu embwa mwe balundiramu embwa Susan Magara mwe balinga bamukuumira mu safe house eyo mu kayumba ako omusajja eyali gwe bateeka yali responsible nga yamaninga Susan Magara musajja munene musajja mutoolo yoyo omusajja yayogeranga ne president mujjukira president yagamba nti njogerazeganya n'abawambye Susan Magara era tuwogera ensaawa yonna ensonga tugenda giggusa tugenda bimaliriza n'agamba nti yayogeranga n'omuntu oyo ng'ayogera nabo mu lutoolo yali musajja oyo omusajja oyo munene atambula n'emmundu bbiri ennene alina emmundu bbiri ennene y'omu kuba oba bayita basiniya tokyala guyinza okuyita saabatulugunyi mu safe house y'ekyengera naddala kyakattu mwakolera y'omu kuba saabatulugunyi mu safe house eyo ey'ekyengera ye yakwata Susan Magara n'amutemako akagalo n'akazingazinga mu kaveera n'akatwala mu kifo we yakuba essimu yakubira taata wa Susan Magara n'amukubira nti ojja kusanga wano akagalo mu kifo kino akamuwalawo bakugamba okusinziira ku information gye nafuna okuva ku source emu bagamba nti Susan Magara baali tebagenderedde kumutta naye entulugunya gye bamutuusaako yatuuka ekiseera n'alemererwa bwe balaba ng'obulamu bwe butandise okukendeera okukeewa ennyo ne baagala bamutransferring bamugye mu Chaka 2 bamutwale mu Chaka 1 Chaka 1 waliyo abantu abasoba mu 150 be baali bakuumirayo nga ku bantu bano baali tebannaba kutandika kubatulugunya Chaka 2 olukutwalayo gwe manyi ogenze mu ttulugunyizo Chaka 1 bakuteeka eyo n'omalayo n'omwezi nina omuntu gwe nakolako story n'angamba yagenda yamala emyezi 8 mu safe house y'ekyengera Chaka 1 alya nkoko alya nnyama alya buli kimu kyonna ky'ayagala mu Chaka 1 naye omuntu we ekyamuwonya yalina nga si Luganda naye nga we baali tebannamutwalayo yali nga ayogerezeganya nnyo ne General Eli Tumwine ne General Kale Kayihura ne bwakwata essimu n'abakubira bamukwata ne boogera bombi kati wakati mu kumukuumira yeje emyezi 8 baazuula kikyali ne bamanya nti bwe bamutuusaako obulabe bateeko bano abantu bayogera nabaabo abanene bateeka okumanya what happened kiza omuliro ne balyoka bamugjayo ne bamuta oluvannyuma lw'emyezi 8 naye ng'akeera kulya akeera kunywa butereevu Susan Magara baali baagala kumujja mu Chaka 2 bamutwale mu Chaka 1 naye embeera y'obulamu bwe ng'ekeeye olw'okumutulugunya kwe bamuyisaamu okutuuka okumutemako akagalo okukakkana ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno era bwe yafa omulambo ne bagutikka ne balyoka bagutwala ne bagusuula
bwe baali bakusuula bwe bagusanga ne balyoka bakuba essimu ne bagamba omuntu wammwe omusange ono nawano naye ng'ekigendererwa nti tekyali kyakumuttirawo naye entulugunya gye bamuyisaamu okuva mu kusooka ye yamutuusa ku kyokubeera nti ava mulamu bw'ensi eno. Bino byonna mbizuula wakati nga nnoonyereza ku kye bayita safe houses mu Uganda. Kyekiki lwaki gyeziri era sitole eyandeetera obuzibu obunene nnyo neetuuka n'okunnoonyesa Kaka n'ateekako eyali namba 2 we atandika okunnoonya era ebintu bye nabagamba ng'era ne bakama bange ne bibagamba ne bagamba muŋŋaana okuteekayo ebintu bino nti sibyogerako ebya safe houses sibyogerako sibikoonako sibikola-ki biri sensitive nnyo naye bwe mba sibyogeddeeko nga munnamawulire ani anaabyogera bakama bange ne baŋŋamba ebyo ebintu byonoonyereza bya bulimba teriyo muntu atulugunyizibwa mu safe house babaterekayo buteresi nga babakuumirayo bukuumizi ne mbagamba fine katukiwa obudde. So what happened later? Mulaba ebyali mu parliament abasajja bajja mu parliament nga bakaaba be mwalaba mu parliament nze nali nabatuukako dda n'enjogera nabo n'otunuulira omuntu nga bamwokya paasi nina omuntu gwe nakolako gwe nasinkana bamusiba ne munne mu safe house emu n'akwata yakeeranga ku makya n'atandika okususumbula ebikalakampa bya munne ebya bwe bamwokya paasi omubiri gwonna nga amuggyako obukalakampa obwo ng'abuteeka mu kapapula buno bwe bateekamu amakerenda babawa amakerenda kumira amakerenda ag'okwejjanjaba kugasoga nti ndi mulwadde babatwalira amakerenda yagamba yakuŋŋanya obupapula obujjudde nga 5 nga asusumbula ebikalakampa bya munne gwe bayokya paasi ng'abiteeka mu bunankanyobo nga anoonya bujulizi batereka bujulizi bwe bagenda okutwala mu human rights nga bamaze okufuluma. Unfortunately munno oyo teyafuluma yafiirayo naye ono ye n'afuluma kubanga was once a soldier yaliko munnamagye naye oli yali muntu wa bulijjo naye ng'amumanyi oli ye teyasobola kukola ki teyasobola kufuluma n'atavaayo. Kakati ebintu ebyo byonna nze nga mbimanyi gyebiri bakama bange ne baŋŋamba ezo sitole za bulimba nenzinga emikono ne ŋŋamba kale katulinde amazima gajja kuvaayo amazima ne gavaayo ng'abasajja baze mu palamenti beekubira enduulu iso etutta iso etukwata tubadde mu safe house okumala ebbanga bweriti n'ebbanga bweriti. Nina abakyala baali 3 be nakolako interview naye nga sitole zaabwe nkiraba tebagenda kunzikiriza zizannya naye mbawa amagezi ne mbagamba mumanyi nze kantereke information eno naye kyemuba mukola mukube ku nnamba eno n'eno nabawa nnamba z'abaka ba palamenti naye bagamba ensonga eno bw'enaatuuka mu palamenti ejja kutandika bwe munaayogera n'ababaka bano n'abantu bano bajja getinga concerned bwe banaagenda mu palamenti ne batabulinga ensonga eno ne bagiteeka mu maaso ga sipiika ne bagyogerako buli eyinza okuleetawo attention y'abantu oba oliawo neefuuka public n'etandika okubaganyizibwako ebirowoozo babbabamwe ne babaleeta. It happened. Era abakyala abo bankubira amasimu ne banneebaza ne bannega tusinkane tukwebaze ne mbagamba ze kye nali njagala kyekyo babbaabo mu mannya ge baaleeta abantu be baaleeta babbaabo bwe baalimu nga nze ndabye nti mbuliddwa any other way wensobola okuexposinga ebikolobero ebyo abantu basobole okuba nga bayambibwa nga sefuusi ngimanyi era kyekyaddirira Kaka kumusamoninga jangu nnyonnyole kati onkakasizaamu nti bye nakolanga bye nanoonyerezanga ekyengera nti byalinga bifu nga ne palamenti yennyini yakonkludinga nti Kaka alina okuba nga ali samonde annyonnyole ku bye safe house ekyengera era ne bakikakasa ne bavaayo ne minisita wa security yavaayo nakkiriza n'agamba kituufu tulina safe house ekyengera ne mu bitundu ebirala byonna naye nga bakama bange bagamba nga okakasizaamu nti safe house ne bagamba bwe kinazza omuliro nga si safe house wendi kubanga obujulizi bwo buno mbulina
bwe bunaagaana okumala ne bagamba nti ddala ddala oyogedde bulimba ndi mwetegefu ogenda ku kibonerezo kyonna kye banaagamba nti bampa. Ndowooza bannayuganda mulaba obugubi bwe tukoleramu bannamawulire, mulaba embeera ze tukoleramu nga ffe bannamawulire. Kati olw'okubeera nti nze nali mugumu ate kyenjagala nkimanyi, still nasigala nkyakola omulimu ogwo nensigala nga nkyanoonyereza ne ngamba newadde sirina platform ebiteeka ku mpewo naye kambinoonyereza embimanye nti gyebiri era webiri. Ekayunga waliyo safe house yamutawaana nnyo. Olwaleero abaana be bakwata abamu babatwala mu safe house y'ekayunga. Waliwo ekizimbe bakikozesa nga safe house ku bridge enkadde oba ku lutindo olukadde ejjinja. Era mujjukira waliwo ebiseera ndowooza 2018 awo basanganga nnyo emirambo, waliwo olusuku oluli awo nga ku bridge awo basangangawo nnyo emirambo abantu abaalinga basuuliddwawo ne bagamba nti batemu bwalinga butemu obwa bulijjo. Abantu abo bafiiranga mu safe house eyo ne babaleeta ne babasuula awo wennyini. Nina omuntu gwe nakolako gundi interview bamutwala mu safe house eyo, oluvannyuma ne bamugjayo, ye yasinga okumbulira ebikwata ku gundi ku safe house eyo. Ennalukolongo eyo yeekyali mpya, kati abasinga obungi abaana be bakwata olwaleero babatwala mu yennalukolongo bweri. Njagala otunuulire waliwo kampuni ebagiyita njerabidde awo nalukolongo wennyini, kampuni eyo njerabidde naye emabega waayo ebizimbe ebiriyo wewali ekizimbe mwe bateeka safe house sayidi zaawo, abaana abasinga kati gye babatwala tebakyabatwala nnyo eri kyengera, basinga kubatwala awo. Bino ebintu sibyogera mu mutima mubi, sibyogera ku kusekeeterera, sibyogera kukola ki. Am journalist, mbyogera mu kifaananyi kyange eky'obwamawulire. Omuntu akola ekyo omuntu amanye, siriwo okusalira musango bateekawo safe house ezo balina ensonga zaabwe lwaki baziteekawo, naye mbabuulira information eriwo, olwaleero. Njagala ogende Emmengo awali gye bayita Sun Babies Home nga wakava ku ddwaliro ly'Emmengo, almost yegundi yemu oba okyali ku ddwaliro ly'Emmengo. Olabawo wennyini awali yeyo Butikkiro Road, olwo ndowooza bagiyita Butikkiro Road, ekkubo eryo erisalamu wennyini awo wennyini awali ka police booth, kalina eyo eriwo, yalina guest house njerabidde erinnya, kalina eyo eriwo. Eyo byemu ku bifo ebikozesebwa nga safe house. Mulimu abaana abali omwo, bannayuganda abakuumibwa omwo mu eyo kalina. Era kyekyateekesaawo police booth eyo ka police station yako nti bw'otunuulira awo wonnaawo okuva ku Odi Kampala okutuuka wali Lungujja, olaba nti distance nki ntono. Ka police booth akali awo tulaba nti wantu wanene nti kalina akaduukulu mwe bakuumira oba abasibe ababeera bakwatiddwa n'ebirala ebiringa ebyo. Baakateekawo kigendererwa kyakumaaninga safe house eyo, bakuumiramu omwo abaana. Nsobola okuba nga nkugamba kino obanga babikyusizza obanga bakoze eki, naye nkubuulira nze kyennazuula kyenkubuulira mu kiti kyange munnamawulire. Siri wa byakwerinda, siri munnabyabufuzi, naye nkubuulira nze kyennazuula. Lwaki? Nti nayogeranga ne ba victims bennyini, naakugamba nze bansibira wano naawe kennyini wewali tusuubira nti basibirawo abantu, naye baŋŋaana okwogera wenjogerera bwenti nfudde, naye nga nze mmaze omukakasa nti byoyogedde biri confidential. Sisobola kuvayo ne ŋŋamba nti gundi yaŋŋamba egindi bakola bwe bati ne bwe bati. Sisobola okujjako oli nga kkiriza naŋŋamba nze
kaneweeyo kuba ezo story mwaziraba nazikola oli najja n'atuna mu kamera n'agamba abaana babatuuza ku sigiri babookya paasi babasiba amayinja ku busajja babanyiga ne magalo ku busajja baagala bakwogeza kiri kye babeera bakukwatidde yogera oli ekibiina ani abatendeka mulina ekibiina ky'abayeekera ani abakulira yogera ne bakutulugunya okumala ewiiki okumala omwezi oyogere bwogezi kibiina ky'abayeekera ebyo ebintu byonna byonna gyebiri era bibaddewo ebyo nabizuula mu kiti kyange nga munnamawulire bannayuganda gye bali bangi ng'olunaku olwaleero ate ekimu ku kye baŋŋamba kasita bakukwatako ne bakutwala mu safe house obanga afuuse prodakiti yaabwe naddala singa bakutulugunyaako era bakugamba tusigadde tukumonitaringa tutambula naawe gwe kasita onoovayo n'obaako kyoyogera engeri gye twasobola okukukwatamu y'engeri bwe busobozi bwe tujja okukozesa okuddamu kufuna tosobola kutudduka tosobola kutuula kasita tunaawulira ng'oyogedde ekintu kyonna ng'owedde tosobola kutuddukako nina munnamagye omu gwe nakolako story oyo ye yajja mu kamera oyo ne bwemwogera erinnya ye yajja mu kamera n'ambuulira buli kimu kyonna kyonna mujjukire Meja Galabuzi Musisi. Meja Galabuzi Musisi yanyumiza story ye engeri gye bamutulugunya ne batuuka ne bakwata engalo ze zino ebibatu ne bamukuba emisumaali ebiri mu bibatu muno ne giyitamu ne bwazikulaga bw'ati akulaga omusumaali gwayita wano na wano ne guyita wano ne bamukuba emisumaali ebiri mu ngalo ze bamukuba bo bagiyita kusoma bayibuli bamubuuza osoma bayibuli n'abagamba bannange nsoma bayibuli n'agamba bayibuli ki gy'osoma n'ababuulira ngamba affe tulina bayibuli eyaffe gye twagala okuwa osome ng'amanyi bagenda muwa kitabo bayibuli kye bayita okusoma bayibuli mu safe house kukuba mu misumaali mu mikono bateekawo either ekibaawo ne bakuba emisumaali ebiri ne gikuyitamu bulungi nnyo mu mikono n'obeerawo bw'oti ne bakubuuza bye bakubuuza oteekwa okwogera. Meja Galabuzi Musisi, he confesses they did that to him. He's there. N'ebikolobera ebirala bye baamukola bye baamutuusaako. Meja oyo baamuvunaana mbu yali ayagala kuba President Museveni amasasi. Mu yali ateeseteese omukuba amasasi ng'agenze waliwo omukolo ku Serena Hotel mu Kampala. Mbu yali amutegeddewo ku swimming pool ey'oku Serena we yali agenda omukubira amasasi. Olw'okuba munnamagye nga kye bamuvunaana naye aŋŋamba byagenda okwewunzika agenda okukizuula nga zaali ntalo ezajja n'okayibula era n'okumuyimbula nga bamaze okuba nga bamutulugunya obutulugunya lwonna byonna bye yayitamu. Jjukira mu kumukwata baamutega mundu waka yali akomyewo ewaka story yonna yaginaleetinga n'agimpa akomyewo ewaka ne bajja ne bamulumba. Bwe baamulumba bajja n'emmundu baali bangi ne basamba oluggi ne bayingira. Bwe baayingira baatandikirawo omusambasamba ne batandika okumubuuza ebibuuzo eby'okumukumu. Kumbe omu ku bo ayiseewo ye yagenda bagenzi mu kisenge n'akwata pisito n'agiteeka wansi wa piro n'afuluma. Naye mu kuteekawo emmundu eyo mukyala w'ono owa Meja yamulaba. Bwe yafuluma ono bw'avaayo mu kisenge bw'ali bano ne bakyusa olulimi gye baalinga bamubuuza nga bamusambasamba ne bamugamba tubuulire emmundu eriwa. N'abagamba nze sirina mmundu. Olwo nga bano bamaze okulaba nti oli amaze okukola ddiiru emmundu amaze okugiteekayo gamba tugende. Baamutwala mu bisenge by'abaana ne bakebera nga tebalina kye balaba. Ne bamutwala buli omu ne bakebera nga tebalina kye balaba. Ne basembayo mu kisenge kye bwe bukodyo. Mwegendereze nnyo bannayuganda. Mwegendereze nnyo.
kyenkakasa nti naawe oyinsobola okuba nga olina omuntu gw'omanyi nti baamukwata mu mbeera efaananako bwetyo oba nga waliwo alaba kati ng'ekyamazima baagenda ne bakutega emmundu nga togikwatanga nako naye ne bagamba yiine emmundu tugisanze mu njuyo n'ogenda mu safe house n'omalayo omwaka oba ogenda mu kkomera n'omalayo omwaka naye nga ntalo zaabo bwe baagenda mu kisenge ne bamugamba kino kiki sebe obadde ogitegese n'ogitegeka otukube olw'okuba otuwulidde nga tujja yali talina kirala kyasobola kuzzaako olwo ne bamaze okuteekawo mu kizibiti bwe bamutwala ne batandika okumuyisa mu kutu baamutuusiza ku poliisi y'Ejjinja bwe baamutuusiza ku poliisi Jinja Road si Jinja poliisi y'Ejjinja Road bwe baamutuusa ku poliisi y'Ejjinja Road abaamunonawo teyabategeera ne bajja ne babagamba ono komando gwe muliko omuntu meeja omulamba temujja musobola ne bamutwala gye batandika okumutulugunyiza ezo ez'okusoma bayibuli nga bamukuba emisumaali n'ebirala bye baamutuusako byonna byonna ebisago bye yandaga byebyo ebintu ebibeera mu zi safe house naye yakomekkereza ambuulidde n'agamba byonna byonna lwalinga lutalo byonna byonna byalinga bijweteke olw'embeera eyaliwo kakati bino ebintu bye twogerako wano olunaku olwaleero bannayuganda tetubyogerako mu ngeri yakubalaata yakusaaga obulamu bw'abantu bungi nnyo abantu bangi nnyo abali mu mbeera ey'okusoomoozebwa ennyo olunaku olwaleero olwa bino ebiriwo ebyokuwamba abantu si safe house mu Uganda olw'okunoonyereza kwe nakola nafuna ne conclusion nze nga munnamawulire ku lwange oli wadde ng'okukkiriziganya ne conclusion yange oba obutakkiriziganya nayo naye nze nafuna conclusion nti mu Uganda tetulinamu safe houses kubanga era nagenda maaso nenkola okunoonyereza nenzuula nti safe houses weeziri ne mu nsi yonna ne mu mawanga amalala bwogenda mu Amerika ne bwogenda wa naye ate nagenda okwetegereza nga ebikolebwa mu safe houses ezo ate bano ba victims ba sources benzijeko stories si bye baŋŋamba byo nga biri totally opposite nga birala ng'ogyeko omukyalo oyo gwe nayogera naye naŋŋamba yali mu chaka 1 ekyengera ye yakeranga kulya byayagala na kunywa byayagala omu kyokka ate oluvannyuma ebyo babimukola oluvannyuma lw'okuzuula nti yalina akakwate ku banene era ne bamuta oluvannyuma lw'emyezi 8 naye ng'abasigadde bonna be nayogeranga nabo nga bawanda lubusu bakaaba abamu n'okufa baafa abamu baagenda baafa kati bwe nalaba nga ebikolebwa mu zi safe houses mu mawanga amalala ate bano benzijjeko stories mu ggwanga lyange Uganda bambulira biri opposite ne ŋŋamba should I consider this as safe house or naye ate ebikolebwayo byawukana nze nenkola conclusion nti mu Uganda we don't have safe houses we are having torture chambers Uganda tulina torture chambers safe house kifo we batwala omuntu for safe custody oyinza okuba nga obulamu bwo buli mu matigga oyinza okuba nga waliwo abakunoonya kati nze olw'embeera gyendimu ey'abantu abannoonya besimanyi gwe sobola songako nti ono wabula abaagala okumbuzaawo obuguza bwe nandibadde mu ggwanga ekyamazima eririmu justice eririmu obwenkanya singa kati ndi mu safe house nga bankuuma for safe custody tewali ayinza kuntuukako tewali ayinza kukola ki n'okujja obuzza okundaba si buli muntu yenna nti asobola okujja okundaba nga gavumenti enkuuma nga bwenoonyereza nabba nga benabbako ebintu be bannoonya nina musango ki nadduka mu kkomera nadduka mu magye kiki lwaki bakunoonya bwe kitulibwa nti government agencies government operatives be bakunoonya which reason bwe kiba nga kiri guni nti nina bye nnina okwansalinga nga bano abakuuma gavumenti yennyini yenkwata nenkwasa ekitongole ekirala nti ayina ono yeetaaga okgendako mu kooti olw'ensonga ABCD waliyo fayiro naye nga wali mbadde safe so si kusula mu buloogi bwembaddemu enkya n'osula mu kano enkya n'osula mu kano luli n'osula eri nga toli waka
kati mu ggwanga erimu justice nandibadde ngenda mu government nenga my life is in danger. Anytime they are going to kill me, anytime they are going to abduct me, but I don't know who. I don't even start home. I'm scared of my life. They attacked me 2 times, but I survived. It would be the government's responsibility to take me to the safe house, to keep me there safely for a safe custody as they are investigating my case. Kubanga bayinza okubanga batujju be bannoonya, bayinza okubanga bayeekera be bannoonya, bayinza okubanga baki. So that applies to all Ugandans. That is the safest way how the government can protect its citizens. Mu mawanga amalala safe houses zikolebwa bwe zityo. Bagenda ne baterekayo omuntu alina too much information and a very important information for the government. Ne bagamba okusinziira omuntu ono ebintu by'alina, information gy'alina, tumufunire safe custody. Naye omuntu oyo asobola okwogera ne famire ye, asobola okulaba famire ye, asobola okukola ki, naye okubeera mu public obulamu bwe buli mu matigga. Tumutwale mu safe house, tumukuumire eyo. Mu mawanga amalala bwe bakola, waliyo abantu mu mawanga amalala nga bannasayansi abagenzi ennyo. Nagamba omuntu ono okumuleka mu public, ono omuntu wa mugaso nnyo mu nsi. Bakuwa buli kyoyagala, olya buli kyoyagala, onywa buli kyoyagala, n'osobola okuyamba gavumenti ng'ogiwa information. N'oyamba gavumenti ng'ogiwa information ng'oli safe. Kubanga n'eggwanga eddala lisobola okutta nti ono yavaako ye buwongo, ye kalibwongo, mukola ebyokulwanyisa. Kaakati ne gavumenti eggwanga eddala lisobola okujjawo abantu be batereka mu safe house eyo, abantu we bate ekika ekyo. Ky'ono omuntu tumuteebereza okubeera omumenyi w'amateeka. So kitegeeza essaawa yonna bajja mukuba bamutte, naye ate tumwetaaga. Kati tumwetaazamu information, atubuulire baani baakolagana nabo, bakutwala ne bakuteeka for a safe custody. Kati bwe kiba ne kizuulibwa nti ddala oli mumenyi w'amateeka nga bamaze okukola thorough investigations, then they handle you over to other agencies, maybe for trials. Kubanga bano aba safe house tebagenda kukukolera fayiro ya musango, tebagenda kukukolera ki, tebagenda kutwala mu kooti. Then bakutwala mu agencies endala ezigenda okutwala mu kooti. Kooti bw'otuukayo ne kukusinga ne bakusindika mu kkomera. A safe house has never been a prison. It's not a prison. It's a safe house, as you hear the word safe. But in Uganda, it is an opposite, according to what I have discovered through my investigations. It is unsafe house, not safe house. So I concluded that in Uganda we don't have safe houses, but we are having torture chambers. Because whoever went through those so-called safe houses has been tortured beyond recognition, beyond reasonable doubt. People have been tortured. Abantu bangi abasajja abaddeko mu safe house tebagenda kuddamu kuzaala. Tebagenda kuddamu kuzaala, bye bakukola wali tosobola kuddamu kuzaala. Bw'aba muvubuka nga yali tazaalanga, that is the end. Kusinziira ku bintu bye babakola. Bino byenkugamba babiŋŋamba buli waliwo yali akituuseeko era nga yakiŋŋamba n'akimbuulira. That is why I have come out. I don't want to keep silent with such a very important information. Why? Nayongedde okukitegeera nti anytime you can disappear with such a very important information esobola okuyamba ensi. Ne bwe mba nvuddewo enkya mujja kuliprayinga bino byenjogera. Omuntu ajja kuva mu safe house ajje wo omutereka akatambi kanulira omusajja ono bye yali ayogera. Ono si mulimba, omuntu agenda kaaba amaziga agambe oh my god, singa wabaddewo bano nga 10 ne boogera ebintu bino osanga ensi yandikyuse, kubanga byayogera byennyini byempiseemu, bajja kubibagamba.
embeera eyo ekyaliwo ekyagenda mu maaso n'okutuusa olunaku olwaleero abantu bakwatibwa batwalibwa mu bifo ebyo nze ze nakonkuludinga nti they are torture chambers. Ebikolo byayo bingi ng'oggyeko okuba kuno okwa bulijjo ky'omuntu bakutte ekiboko ne bakuba babatuuza ku misumaali babatuuza ku sigiri balundirayo ebintu eby'omutawaani nnyo ensiri olusangayo ensiri nga yenkanisimu eno nsiri nnunde eziri artificial bakuteera mu kasenge kaayo n'ekukola kyeyagala balinayo obusenge bulimu amazzi amakyafu agali very dangerous mwe bakusibira n'okoma wano ng'omumwa gwe guli wansi oli mu mazzi wano omumwa gwe guli wano gakukoma wano n'obeeramu olunaku lulamba n'obeeramu ekiro kiramba jjukira okoowa okuyimirira oli mu mazzi okubbira bwoti mazzi makyafu nga bw'owulira bukyafu kati eri okwoyo okuyimirira tolinawo you think it is easy kivalaba omuntu afudde mu safe house mu torture chambers ezo najja wabweru okumunyegako ekigambo mbuuliraako ku nsonga eyo bw'ojjukiramu gy'abadde agamba bwensirika nfiirwaki n'asirika n'agaana naye nze natuulanga nabo ne mbagamba yes I understand kyewayitamu naye ebigambo byo 2-3 bigenda kutaasa omuntu omulala okuyita mu kyoyiseemu bigenda kutaasa omwana wo kubanga ojja kuba oli awo omwana wo gwe bajja okuzzaayo oba muganda wo oba kitaawo banga abantu bantu balina nsonyi n'ow'emyaka 7 bamutwalayo oli n'abeera convinced. It is through convincing them that is how I have managed to get some information, though they don't tell me everything. They tell me a little. Naga nkubulire byakugambyeko bimala. Waliwo omukyala bwe baawamba zaali ennaku z'omwezi mu kiseera bwe baatandikira okunjigga ndowooza wiiki nga yakubiri zaali nga mu nnaku z'omwezi nga mu 10 January omukyala bamuwambirawo Mengo misana tukusaa 8 naye bwe bamujja bwe bamuta oluvannyuma lunaku 3 yaŋŋamba nkubuulira ampita mutabani naŋŋamba mutabani nkubuulire tokkiriza kukwata byempiseemu ndi mukyala mukulu sibeeranko mu byabufuzi. I have never been involved in politics at any point of time. Naye byempiseemu nze ndi mukyala ndi mukazi sigenda byokugamba nsobola kugambako kimu bansibye enjegere ne bampanisa emikono waggulu nga bantaddeko bankwasiza ebintu ebizitowa naye buli lwenzisa emikono bwenti nga kibooko zivuga nempulira nga nkoye nemereddwa olusa emikono nga kibooko zivuga ebisigadde sigenda byekugamba ndi mukazi oli musajja tubireke kyemba nkugamba tokkiriza kukwata nga mukazi mukulu yaŋŋamba ebyo ali mu myaka 5+. Is a business woman talina mu politics tabireeranga namu n'akatono ali bibye ke katono ye kajjukirako ke bamukola ebirala abijjukira naye tasobola byogera yasirika busirisi. N'olwekyo embeera eno eya safe houses embeera eno eya torture chambers ekyali nnyo tuleme kugizannyiramu. Bibaddewo okumala emyaka nina abantu benakolako interview nga ye bamusibirayo mu 2010 nga bye baamukola n'owa 2019 byanyumiza bye baamukoze. Owa 2007 naye najja n'akunyumiza kyekimu nga kitegeeza nti bibaddeyo ne bibeerayo emyaka n'emyaka nakati bikyaliwo. We need safe houses, not torture chambers. Those torture chambers are still there and they are very dangerous. Waliwo omusajja weeyogomba bamuwamba olunaku lwe bamuwamba lwe lunaku lwe nali musinkana mukolako interview. Tulina ku byaffe musajja mulimi era mba nsimbulawo nti okugenda okumuggyako amawulire okumukolako interview nenkuba esengamba sijja kugenda kansooke mugambe nti nsimbudde nzija mulala ye yakwata essimu ne mugambe omukulu mugambe nzija naŋŋamba tutawaana baamuliddewo dda tuli ku misinde naffe tuli ku nsiko. Naye oluvannyuma lwa wiiki emu yavaayo n'akwata essimu n'ankubira
n'ambuulira gye bamuyisaamu nga kye yayitamu. Kati ate ye bwe yakwatibwa baasooka ne bamutwala awantu ye waatajjukira naye ng'era erabika yali kito kya kyemba, ne bamusuzaawo enkera ne bamugyawo ne bamutwala e Kasijjagirwa mu nkambi ey'amagye. N'agamba natuuka e Kasijjagirwa omuwendo omutono ennyo gwe nabalako ogw'abantu be nalabako bemmanyi abo nabala n'enkoowa, naye nga ne be simanyi nabo bayitirivu. Omuwendo be nasobola okulabako baali wakati w'ebitaano n'olukaaga, bonna nga bavubuka. Naye n'agamba nze ekyamponya ekyantaasataasaako kyali bwe kiti, bansanga wano mu kawofiisi kange, oluvannyuma nagendayo ne mulaba, nagamba nteekwa okwogera naye. Nagamba naye bansanga mu kawofiisi kange wano, omukulu eyajjirako bo bwe baasigala wali wabweru, ono omukulu n'ajja n'ayingira mu kawofiisi. Yagamba yasanga nkutte ssente mu ngalo nga ndi mu kuzibala nga nziteeka mu seefu eyo gy'olaba, zino seefu eza ssente eziringa eza banka nga agirina mu kawofiisi kaawe, nga ndi mu kubala ssente bwe nti lwali lwaggulu nnyinnyuka nziteeka mu kaseefu ako. Omukulu n'aŋŋamba bakututumye. Ne mugamba baani? N'aŋŋamba ebisigadde ojja kubimbuuliza eri, wabula bakututumye. Yagamba nakitegeererawo nti kati ndi muwambe, ne bwe nnwana ntya sisobola kuwona basajja bano. N'aŋŋamba nti mu ngalo muno nali nkutte akakadde kamu n'ekitundu ze nali nkyabala, ne nkwata akakadde kalamba ne nkakwasa ofiisi oyo anyimiridde mu maaso bw'ati, ntudde mu ntebe yange mu ofiisi yange, ne nkamukwasa ne mugamba afande nterekera ku ssente ezo. Ginaataano ne nziteeka mu kaseefu ne nsibawo ne nfuluma bulungi ne banyingiza mu kamotoka kaabwe ne bavuga. N'aŋŋamba bwe baatuuse e Kasijjagirwa batandika okunsamba, kubeera yo yayogera yeesibye muno gundi, bamusamba mu mbiriizi muno, batandika okunkuba emigere. N'aŋŋamba bwe baali bankuba afande oyo n'ajja n'aŋŋamba musooke mulindeko ono mumundekere. N'ajja nanninnyako, nanninnya n'ekigatto kye mu kifuba wano, n'agamba ono mumundekere ono. Abo be basinze otutawaanya abo baabo ng'olwo alagira abavubuka abalala be baali bakutte ku olwo. Bano abaali bakuba ono ne bamuvaako ne bagenda ne badda ku bavubuka bali ne bagamba ono katumulekera afande. Ekigambo ekyo miliyoni emu eri gye yamuteresa, era bwe yajja ono n'amulinnyako ne yeefuula nti amukambuwalira nnyo, n'amugamba genda otuule wali. N'agenda n'atuula awo. N'aŋŋamba bwe baakoma omukoonako tebaddamu omukoonako, naye nga ekimutaasa miliyoni eri emu gye yagamba afande nti nterekera. Era ne wayita ennaku zaali 3 ne bamuta, tebaamukuba tebamukola. N'aŋŋamba naye baakuba abaana nga ntunula bwe nti neempulira nga n'ebyenda bintokota bwe biti, naye nga nze ekintaasizza ye miliyoni gye nagamba afande nterekeraako, ate ng'ekyanyamba nti yali mukulu, naye ng'ali Kasijjagirwa mu nkambi. Ne bamuta oluvannyuma lw'ennaku 4 n'akomawo eggomba, abeera we kiriri n'akomawo. Yaŋŋamba nze sikyakubuulira byonna byonna kuba mpulira naguba, siina kye nali nkoze, ndi musajja muna bizinensi, ndi musajja musuubuzi. Bambuuza gwe ne banno abateeka ssente mu Nuupu baliridda wa? Tubuulire ekibinja ky'abagagga banno bwe muteeka ssente mu Nuupu. Nze siina na 10 kye nali mpadde mu nnabyabufuzi, nkola mirimu gyange. N'aŋŋamba naye navaayo ndowooza olukalala oluseregende lw'abaana be nalabye abaasigala e Kasijjagirwa. Bannaye kakati bwe tuvaayo ne tugamba abantu batwalibwa mu nkambi z'amagye nga bakwatiddwa. Ekyamazima tuba tetubyogera bwogezi kwagala kuvumaganya, tusinziira ku information efaananako bwetyo ne tuvaayo ne tukyogera. Information kati oli akugambye bw'atyo, era namenyera amanya nti ono yasigalayo n'ono yasigalayo, simanyi oba alivaayo ddi, naye baakuba abaana. Omuntu omu yaŋŋamba nti buli lw'oliwulira akagombe nga kavuga ku makya nga kafuluma enkambi y'e Kasijjagirwa, manya batwala abaana abafudde. Era yakiŋŋamba naye yaliyo, manya batwala abaana abafudde.
Bannayuganda njagala namwe tutandikirawo ffenna okukola okunoonyereza n'okukola okwogera bannyonnyole ebigambo bino bya bulimba oba si bya bulimba. Abavaayo nga bawunyira baba beekoza ddala tebabakubako oba nedda. Abavaayo ng'enjala zivudde be bazeekuulamu oba nedda. Twabiwuliranga nga bali nze babadde bantutte mu nkambi y'amagye. Kuba omuntu wadde engulu osobola okwawula nti eno poliisi, eno nkambi y'amagye, eno ki, eno safe house, osobola okwawula. Munnayuganda nkubuulira ebyo bye nsobodde okumanya mu bbanga lye mmaze nga nkola okunoonyereza, nga nkola amawulire gano ag'okunoonyereza. Mostly nakola okunoonyereza ku zi safe house ez'enjawulo. Awo embuya wajjudde abaana abali awo abavundirawo embuya ku kitebe ky'amagye. Waliwo ng'oyingira yeta wano nga ku gundi ya Poponusio w'omubaka wa Paapa, yetaawo eyongereyo. Waliwo ekyemmanga awo webatandikira awo bagamba simanya wali emizinga, webateeka emizinga awo ekyemmanga awo. Ennyumba eriwo abantu bakaabira buli amaziga buli lukya. Abaana bali mu kuvundira awo embuya awo bali awo mu safe house yawo. Obuyinza ogitwalangayo oba si safe house oba it is a nyumba part of a Ministry of Defense. Nobody knows. But the most important issue here nti wali abaana ababonaabonera awo mu kifo awo embuya awo. Ebintu bingi byesisobola kubanga mmalayo olunaku olwaleero, byesisobola kubanga byonna mbijjayo omulundi gumu. Tujja kugenda tujjayo kimu ku kimu wano byasa ebyama. Bino sibireeta lwakwagala kuvumaganya oba kusiiga kifaananyi kibi. Mbireeta ensi emanye ekiriwo era ekigenda mu maaso. Byesimanyi sibyogerako, byesinoonyerezangako sibyogerako. Bw'owulira kyenjogeddeko manya nakinoonyerezaako, era kyenjogedde kyemba nakomako okumanya era kyemba nakomako okunoonyereza. Olunaku olumu nalina sitole gyenkolako nenkubira Kano Kaka essimu n'amaloboozaako nkyagalina ebigambo bye yaŋŋamba. Era yaŋŋamba, you stupid journalist, the day I will get you, you will regret the day your mother gave birth to you. Nemugamba afande nze ekyokuutiisatiisa n'okukola ki, I know you have the ability to get me anywhere at any point of time, but my issue is do you know the whereabouts of so and so and so. Nina gwe nali noonyerezaako gwe yali yawamba teyamugjayo. Era n'amugamba, go and tell that stupid journalist that you are alive, you okay, but tell him the day will get him ajja kundaba. Nze nemugamba nze sifaayo ku byakunnoonya kasita akoze kye nabadde njagala takutadde. Bwe namugamba bw'aba alina omusango produce him to court. That is the plight, that is the cry of his family. Bo kye bagamba tebagamba nti talina musango gwe yazza. Bo bagamba baagala kumanya omuntu waabwe nti ali wano na wano. Naye okubeerawo nga tebalina kye bamanyi oba mulamu oba mufu yasemba okwogera nabo, essimu gye yasemba okwogera nabo ng'agamba afande ankutte. Ne bakubira essimu n'obagamba mulina kyekyakoma. Kati myezi gigenda mu 8 essimu tebangako, nawe kennyini wabateekako olukomera tebaddamu kulinnyawo, tebaddamu kukubira ssimu. So baagala kumanya omuntu waabwe mulamu mufu. That is all. Nze ne bw'onontiisatiisa gwe mbuulira gundi omanyi gy'ali mulamu mufu, nze mbuulire family ye. I'm a journalist. How does this concern you? I'm a journalist. It concerns me because I'm a journalist. And it is my job, it is my work to tell the public what is happening and what's going on. So I will not tell the public that you are threatening me. That one is your business. What you will tell me about my issue, that is what I will tell the public. If you don't answer me, if you don't tell me the whereabouts of so and so, I'm going to report exactly what you are telling me. That I'm stupid, the day will get me, that is what I'm going to report. Nangamba, report that. Era kye nakola, n'enkiteekayo nga bwe yakiŋŋamba, n'atabuka ate.
naye at the end of the day omuntu oyo bamuyimbula yamujja ye Kalangala. Kati ate lwe tuliyogera Kalangala ojja kutya eyo sigenda gitabika ku bino. Kalangala ekiri Kalangala kubaana benayogera benakolako gundi abasematuka ke Kalangala buliranga nti omuntu aba mututte mu safe house ye Kalangala muteke ya ate bya bulabe nnyo biri bya kikomando kyennyini eri wa bulabe nnyo Kalangala togenda binovaayo oba wamukisa nnyo ali omugwe mmanyi gwe nakuba story ne bamugjayo abasigadde saamanya sobola kugamba nti bweti naye oyo nsobola omwogerera kuba bwe yavaayo namusinkana era ne twogera n'ambuulira n'ebirala bingi ebyaliyo lwakuba ate naye era nkyamunoonyerezaako kuba yali nekkaka ofisi yakaka yeno eyoli yeri kati ogamba otya nti teyamanyanga mukama we byakola oba ye teyeetabanga mukama we byeyakolanga ebyokutulugunya abantu. Nze namuwonya naye nga nkimanyi nti naye y'omu ku baalinga batulugunya abantu. Naye nze kyusa kitunuulira may I value people's lives no matter what kobenga oli wakikobe era nze nesango wa polisi nga ayina ekimutuuseeko mujjanjaba bulungi nnyo muwa attention ne muyamba ne muwa yalugwemba nsobodde kabi w'amagye nkikola because I value people's lives kuba manyi alina abantu be balabirira. Kati ye kiva eri mu butamanyabwe n'akozesa IQ ye n'atamanya nti n'abantu batuusaako obulabe balumwa nabo balina abaana be balabirira. Kati n'oyo ye namuwonye bamugye mu safe house nakuba story n'engiremerako not because he was my brother but because he was a Ugandan. He's a Ugandan and he's a human being. He needs life. His family needs him. They were crying. The wife was crying all the time. Buli lunaku baka mama wali ku kitanda yalwala elephantiasis. Une yalinga wayo kasente mchala ali wali avunda. Ningamba you have to fight for him. Ebira tunabyesotinga amaluku vayonda benti mulamu mubuuze naye lwaki mutta abantu. And I asked him that question nangamba Katumba ekyamazima tuliyogera ebirala n'akavaayo n'ebirala tulibyogera kasita wawenyeza obulamu bwange era musuubira ebirala ebyo byaŋŋamba ateekwa okumbuulira ebirala aliteekwa okumbuulira ebirala no matter what wadde ndi mukudduka obulamu kasita bubaawo ateekwa okumbuulira ebyo nja mubuuza gundi aliwa beyatta ajja kuboogera bw'aba alina beyatta beyatulugunya ajja kuboogera. So we want to fight injustice in our country. Buli muntu wali alwanyise obutali bwenkanya mu ggwanga mu kiti kyo ky'oli ku mulimu gwo gw'okola nze nga munnamawulire ekyo kyensobola okukola spreading the information nga munnamawulire. That is what I can do. Sigenda kukwata mundu sigenda kukwata ki naye information yonna gye nnina wano mu butono bwayo sigenda kugituulira kuba singa bampamba ku lunaku olwo ne bambuzaawo singa bino byonna nandigenze sibyogedde naye ate ng'ensi yeetaaga okukola ki okubimanya. Kati bannayuganda nammwe mutandikiraawo mbeeyanziza nnyo mwebale kutambula nange ababadde ku Ame TV mwebale nnyo ekigoberera ababadde ku Econ Investigator mwebale nnyo ekigoberera ababadde ku Karmax mwebale nnyo okugoberera Jebbi Muwonge n'emikutu emirala gyonna kwatuyunze mwebale nnyo weebalire ddala. Information bweti musharingenga buli muntu asobola okuba nga agimanya buli muntu agitegeere. Siina lukomera lwenteekawo ku information gye mba nfulumya teruliiwo. Sirina mutemwa gwa ssente gwenteeka ku information gye nnina kiva eri munnayuganda. Siganye nange nina obwetaavu bw'ensimbi ndi mu kwekweka simanyi famire yange kyerya simanyi famire yange ebeera etya sigirabangako kumala bbanga sikolanga ki simanyi kiki ekigenda mu maaso buli kimu kyonna naye ebyo byonna mbisa ku bbali nti yes neetaaga ssente naye bwe naagamba nti information gene buli kyenjogera nkyagalamu ssente buli kyenjogera nkyagalamu ssente
nja kuba sitaasizza bulamu bw'abantu bwe njagala kutaasa, nja kuba sitaasizza ggwanga lyange mu ngeri gye njagala okulitaasa. Waliwo omuntu ali eyo yajja okutunula agambe naye mubutuufu omuntu ono yeetaaga naye okuweerera omwana we, omwana we addayo nga lumu, kitegeeza yeetaaga ka school fees. Oyo yajja kuvaayo ku lulwe, naye nga nze nkoze obwange ne spreadinga information eriwo neme kubanga ndisirikira. Bannayuganda tuveeyo tetusirika, yengeri yokka gye tujja okuba nga tutaasa eggwanga, yengeri gye tujja okutaasamu bannaffe, yengeri gye tugenda okutaasamu Uganda ey'omu maaso abaliddawo bagyeyagaliramu. Mbaagaliza birungi byereere, Mukama Katonda abakuume, musigale nga mwagala ensi yammwe, musigale nga muli bantu bakozi ku lwa Katonda n'ensi yange. Ssaabasajja Kabaka Wangaala.